Ejeria Uganda ya UPDF eryatwaliwa mu Somalia okukuma emirembe mu mukago gwa African Transition Mission in Somalia lili bulinda lw'okuwa obukuumi nga babaka mu Parliament ya Somalia olwaleero balonda President ow'enseeyo omujja. Ababaka ba Parliament ya Somalia bisatu abiri mu mwenda be bagenda okulonda President wa Somalia olwaleero era mu bitundu omuline Mogatishwa agenda okubeera okulonda ab'ebyokwerinda batevunyanga munyeera anti bulijjo okwerinda sibutya ensanafu etambula egaludde. Abantu asatu mu mwenda be bavuganya ku ntebe y'obwa President mu nsi eya Somalia era nga bali ennyo ku mbiranye mulimu Muhammad Abdullah Muhammad Famajo nga ye president aliko kati saako Hassan Shei Muhammadu aliko president wakati wa 2012 ne 2017 ne Fauzia Yusuf Adam nga aliko minister w'ensongeze ebweru wa Somalia era nga imukyala ye kavuganya ku kifo kino. Ayogerere Jeria UPDF mu mukago gwa African Transition Mission in Somalia, Major Yusuf Katamba Bilal ategeezezza nti bakolaganye bulungi ne bannansi ba Somalia mu nteekateeka y'okulaba ng'emirembe gikuumwa mu kulonda kuno. Office ya Speaker yayisa ekiwandiiko ekikwata ku by'okulonda nga bigenda okuleera naye nga obuvunaanyizibwa obw'okulaba nga tukuumwa wagenda okulondebwa omukulembeze w'eggwanga nga Uganda erina obuvunaanyizibwa obwo. So ekyo ne kituzaamu amaanyi. Mukama waffe Brigadier General Keith Katungi akolagana atugatta ku bitongole ebikuumaddembe ebirala byonna okulonda tususuubira nti tukujja genda bulungi kuba tukoze buli ekyetaagisa kulaba ng'obutebenkevu. Government ya Uganda efulumiza alipote ekwata ku mabanja aga Uganda nga alipote ene ekiraze nti omwezi ogwa December 2021 wegwaggwerako nga Uganda ebanjibwa tuliliyoni 7,496. Alipote ene yateekeddwako omukono minisita omubeezi ow'ebyensimbi Amos Lugoloobi yaweereddwa ababaka ba Paalamenti bonna ng'era ennyonnyodde nti amabanja ga Uganda gakola ebitundu 47 ku 10 ku by'obugagga byonna eby'ensi eno. Minisita Amos Lugoloobi annyonnyola mu alipoota eno nti mu biseera ebyalumiima mawuggwe ebbanja lya Uganda lyeyongera okuva ku tuliliyoni 5.7 mu 2022 ne lituuka ku tuliliyoni 7.3 mu December wa 2021 kubanga gavumenti yawalirizibwa okwewola okuddukanya ensi eno olw'emisolo egyeveera olw'omuggalo gwa lumiima mawuggwe. Wakati wa Julai 2021 ne December 2021, gavumenti egamba nti yeewola ensimbi eziwera mu tuliliyoni 6.299. Amabanja gavumenti geze yeewola wano munda mu Uganda, Minisita Amos Lugoloobi mu alipoota eno agamba nti gaweza tuliliyoni 27.773 ng'ate ageewolebwa okuva ebweru mu nsi nga China n'ebitongole ebirala gaweza tuliliyoni 45.723. Gavumenti ya kunerega manti China yesingo kubanja Uganda ya tweno nti ng'ensimbi China zebanja Uganda zikola ebitundu 7.3 ku buli 10 ku nsimbi zonna Uganda zeyewole ebweru. Alipoota eno ejjidde mu kiseera nga Paalamenti eri mu kwetegereza embalirira y'ensi eno ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2022-2023 ekyali mu kuteebereza eya tuliliyoni 47 naye nga mu mbalirira eno gavumenti esuubira okusaasanya tuliliyoni 15 bye bitundu 3.3 ku buli 10 ng'esaasanyiza kusasula mabanja agezeeyeewola. Ministry ey'ebyobulamu erambise ku nteekateeka enaagobererwa mu kugema abaana abato mu masomero obulwadde lumiima mawuggwe okwewala ebitali byetegekere embwa bw'ogikuba omukala esooka kudduka. Ministry erina enteekateeka y'okugema abaana abali wakati w'emyaka 12-17. Mu lusoma luno olw'okubiri ng'ono y'omu ku kaweefube ow'okwongera okutangira lumiima mawuggwe okusaasaana mu masomero. Ministry y'ebyobulamu egamba nti egenda kweyambisa eddagala ekika kya Pfizer mu kugema kuno nti kubanga lino lyakakasibwa ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu nti teriina bulabe ku baana abato okukira ku bika by'eddagala ebirala ebigema lumiima mawuggwe. Abaana obukadde 16 gavumenti egamba nti beetunuulidde okugema mu kaweefube ono era nga abasawo abagema lumiima mawuggwe basuubirwa nti bajja kubasanga mu masomero gaabwe. Wabula kyalambikibwa gye buvuddeko nti abazadde tebagenda kukakibwa kuwaayo baana baabwe kubagema nga bajja kubanyonnyola bunyonyozi bwetavubwa kubagema lumiima mawuggwe olwo bo beesalirewo nga bo bennyini beesiimidde obanga abaana baabwe bagemu oba nedda.
Dr. Daniel Kyabayinza akulira enteekateeka y'okusomesa abantu ku by'okugema n'okwetangira endwadde mu minisitule y'ebyobulamu ategeezezza laadiyo ya Kabaka Kyabasa ensajja nti okugema kuno bagenda kukutandikira amasomero ga secondary n'amalala aga waggulu aga primary galyoke gakolebweko oluvannyuma. Ati n'abaana tetugenda kutandika n'abaana bonna, tujja kutandika n'abakuluko. Ekyokubiri, tukyabanga egye tugenda communicating n'abasomesa n'abazadde. Message banagifuna batya, baneetegeka batya, tunaweggyako information ki, kubanga abazadde balina okubeera endanno. Abazadde oda tebani wakufuna mawulire gye tugenda kukola. Dakita Daniel Kyabayinza mu ngeri ye mwanyonyodde tibatandise ne ku nteekateeka n'agobererwa mu kutambuza eddagala mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo gye bagenda okugema abayizi. Tugenda bitundu ku bitundu kubanga eggwanga ddene, tasobola kukera ku mata n'ogema ggwanga lyonna mulundi gumu kubanga logistics imu okutambuza eddagala mu bunnyo bw'omu kyetaaga some planning. Netumanyi ttaamu eneggwerako ng'amasomero gaga secondary school agali secondary haya gawe. Naye enteekateeka zaffe zisooka kukulisibwa kakakiiko kakulira ku kugema ke tuyita strategic committee, advisory committee to health. Kabeerako ne bapatna n'abantu abalala bangi abasayantisi n'abakugu. Newankubadde nga yo minisitule y'ebyobulamu yali eyagala abaana bonna bagemebwe, naye Dr. Daniel Kyabayinza agambye nti baafuna okulungamizibwa okuva ewa minisitule w'ebyenjigiriza Janet Kainembaba zikataha Museveni nti okugema kuno kubeere kwa kyeyagalire n'okusooka okulungamizibwa kw'abazadde so si kubakakabukasi baana baabwe kugemebwa. Abatuuze mu disitulikiti y'Ejjinja bakeeredde mu Kiyongobero abazigwa ab'emmundu bakkakkanye ku mutuuze w'e Buweera mu Town Council y'e Buwenge mu disitulikiti y'Ejjinja Shabani Malole ne bamukuba amasasi agamuttiddewo. Bino bibaddewo ku saawa bbiri mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero mu maka ge ng'era omugenzi abadde mutabani wa Sulaiman Malole ekisozi mu disitulikiti ey'e Kamuli. Abamu ku batuuze abageddeko ne bannamawulire bagugumbudde poliisi ey'e Buwenge olw'okulwawo kubadduukirira nga bafunye obuzibu. Ekitwewuunyisa oba ife tufunibwa amasimu twasobola okulumuka sipiidi okuva ebwenge twate tuliti ogema ka munaife nzirako kyakukola bibirwako omutaka Namige kaire waife Sabani Malole akubibwa amasasi wano mu maka ge Buweera East loko gw'e Buweera mu Buwenge sub county. Tulisaba bwa poliisi nti mutegere obuvunaanyizibwa bwa emaneti yaimwe bulimenti sekiwalinga bulamu bw'abantu n'akuma bintu byaimwe. Aye polisi ye Buwenge ekulemberwa mu DPC olemererwa tukirizwa mandate yaimwe kyabuswa vino polisi etaweza kilomita ibiri okuva ge bayitira omuntu okutuukola omusuli jamusaawa namba basindike malwaje na batuli aja kusakiwalinga RPC teke cha obengo idokumandika polisi ye Buwenge. Mu ngeri y'emu ku kyalo Busamo mu disitulikiti y'e Kamuli abatuuze baayo bagukubiddwa enkyukwe. Semaka Musa baliko wabakkakkanye ku baana be basatu abasanjaze ng'abatemya ebiso omu n'amuttirawo abalala babiri n'abaleka nga bataawa. Abatuuze abawulidde okulaajana kw'abaana ku ssaawa nga ssatu ez'ekiro bategeezezza bannamawulire nti basanze omulenzi omukulu ow'emyaka omwenda ng'afudde ate abawala ababiri nga bo bali mu bitaba by'omusaayi bataawa. Twawulira enduulu twafuluma okuwulira nti wano batemyewo abaana abandi babaire bakaali balamu ng'owundi afiire okulumuukirira abandi twabatwala mu iddwaliro nga bakaali balamu aire embeera donna ti nkalamu. Nkubiriza bakyala banange abali kulekanga abaana mu mayumba ne bajja okubayira beireku kyoyenda kiri w'oli. Nkubiriza bakyala banange kuuma abaana betukeire nituzaala tubakuume bulungi tubalabire kuba neitaala lya Uganda eito. Musa baliko wabadde abeera n'abaana be bano oluvannyuma lwa nnyaabwe okunoba emyezi munaana egiyise. Ayogerera poliisi mu bendobendo erya Busoga North Mike Kasada akakasizza ettemu lino n'agamba nti bali mu kuyigga kalibutemu abitebye. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutuusibwa ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa Nana Herbal Mouthwash. Oziza amannyo okulwala, okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Saako Sahara Mchuzi Mix akanzaali akawembaazo obuwoomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajaani agawa chaiwo edekende. Ekiraamo kyonna ekitaliiko bajulizi kibeera kifu nga munnamateeka Majerani Kazibwe bw'annyonnyola. Mateeka agafuga ebiraamo, omuntu yenna akola ekiraamo n'alemererwa
okufuna abajulizi abataka wansi w'ababiri nga bayina okuteeka emikono gyabwe ku kiraamo ekyo kiba kikoleddwa singa omuntu oyo ava mu nsi ekiraamo ekyo ne kireetebwa mu maaso g'omulamuzi kisobola okusazibwamu singa kiba kizuuliddwa nti abajulizi tebaawera abalambikiddwa mu mateeka era ekiraamo ekyo kisobolwa okujungululwa kkooti n'erangirira nti omuntu oyo yafa talese kiraamo era n'ebyo byonna byaba yagaba oba yalambika mu kiraamo ekyo byonna biba bijunguluddwa. Timu ya Uganda egenda okuvuganya mu mizannyo gya masomero eja ISF World School Games wawulira binonge takawadde Bufalansa abagirimu gye bagenze okwetaba mu mpaka zino. Timu eno yasitula lwakutaano akawungeezi n'ekibinja ky'abazannyi ana mu babiri nga bano baakulemberwamu omuwanika wa Uganda Secondary School Sports Association era omumyuka wa Pulezidenti wa FUFA Justice Mugisha. Timu eno egenda kuvuganya mizannyo okuli emisinde, okuwuga, ensero, badminton ne table tennis. Timu y'emisinde yesinza abazannyi abangi bali 16 nga kuliko abawala 8 n'abalenzi 8. Omuzannyo gw'okuwuga gulimu timu y'abawuzi 8. Omuzannyo gwa table tennis Uganda etuteeyo abazannyi 6, badminton n'etwalayo 4, timu y'ensero etuteeyo abazannyi 8 nga kuliko abalenzi 4 n'abawala 4. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe ezaawano. Namasole lyerinnye ettongole eriweebwa nnyina wa Ssaabasajja Kabaka ng'owensene ne wannyana muwala wa Buyonga mugalula ekisozi mu Ggomba era nnyina wa Kabaka Kimera ye Namasole wa Buganda omubereberye amanyiddwa. N'erinnya lyennyini Namasole era ennono yaalyo esimba ku wensene ne wannyana ng'erinnya lino lyava ku kiti eky'eggamansole ekitera okumera mu bibira ne mu nsuku ezimu ng'ebikola by'ekiti kino byamwalirirwa ng'awummuddeko ku lugendo olwatuusa mutabani we Kabaka Kimera e Buganda okulya engoma ya bajjajjabe. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 2022 gy'emyaka ebiri egyakayita omukyala Evelyn Namulondo poliisi gwe yakuba amasasi olw'okumenya amateeka ga kafyu eyali assiddwawo okutangira Lumiima Mawuggwe yafanga wayise ennaku 2 ng'akubiddwa. Saawa zaalinga 11 n'ekitundu ng'obudde busaasaana omukyalo ono Evelyn Namulondo n'alinnya pikipiki okuva ewuwe ebundu booli mu jjinja okwolekera akatale aka Ambakooti mu jjinja atera agula ebibala ng'omu ku basirikale abaali ku mmotoka ya poliisi eya patrol yasowolayo emmundu n'amukuba amasasi mu lubuto olw'okumenya amateeka ga kafyu. Omusirikale yategeeza nti yayimiriza pikipiki yali eweesa ono omugoba n'agaana okuyimirira nga mu biro ebyo Pulezidenti Yoweri Museveni yali ataddewo kafyu ng'atandika ku saawa emu akawungeezi okutuuka ku saawa 12 n'ekitundu ku makya nti ng'emu ku ngeri ez'okuziyiza Lumiima Mawuggwe okusaasaana. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0709993337. E New York mu America jichali miranga myerere biwobe na kwazirana omusajja abadde mu byambalo byamaje yesudde mu julume na kuba abantu amasasi 10 kubano bakiriride wezira ku mwe mikono je juwanirire ebisambi. Omuvubuka ono w'emyaka 18 yesoze semaduka abadde akubyeka abaguzi nasako kamera ekwata obuterevu ebigenda mu maaso nga abantu tebamanyi kyagenda kukola balabidde awo nga asowodde emundu n'atandika okubawandagazaamu amasasi. Mbega wa FBI omukulu atwala ekitundu ekya Buffalo Steven Bolongia agambye nti bakyanoonyereza obanga obulumbaganyi buno bwekuusa ku busosoze mu langi akageri gye kiri nti bino bibadde okusinga mu kitundu ekimamiddwa abaddugavu ng'ate abikoze mweru. Omusirikale wa poliisi eyawummula agezezzaako okwanukula omulumbaganyi n'amasasi wabula kalibu temunaamwanguyira n'amusoona nga y'omu ku abo abalusuddemu akaba olw'omuvubuka ono okwesuulamu akambayaaya akasengusa ennyonyi ekiro gy'oli nti ew'omusolo. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa safa maga gano.
Mumawulira agebya science abakugu bakinoganyiza nti abantu abettanira okusinza mu masabira agenja ulo nti batera nnyo kuwangalira mbula mu bwense eno okusinga bannabwe abatasinza era tebatera nnyo kufandwa deziva kukweralikirira okwekubagiza n'okwewunika. Abayivu mu butaba asokera mu kuvuga emmotoka eza wayanga n'emipiira gyazo bagisala mu sapatu enkadde ng'era baziyunga na nkoba okunoonyereza okwa luno bakukoledde kwa Harvard School of Public Health mu America ne balondoola abantu abasukka 10,000 okuli abasajja n'abakazi. Bakalimagezi bagambye nti abawule abasosoloti abawalimu ne bannaddiini abalala enjiri yaabwe gye babuulira erina engeri gy'enyigamu ebiwundu ku mitima gy'abantu ekikendeeza ku bungi bw'abantu abandittiddwa obulwadde bw'entunnunsi obuva ku kwewunika. Omu ku bamanyi abeetooloddeko okunoonyereza kuno Professor Francis Lowebu agambye nti era abaliisa b'ekigambo kya Katonda mu masinzizo bazza abantu emitima n'ekikendeeza ku muwendo gwabo abajjirwa ekirowoozo ky'okweggya mu budde. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Government ya Uganda efulumiza alipoote ekwata ku mabanja ga Uganda nga alipoote eno eraga nti omwezi ogwa December omwaka 2021 we gwaggweerako Uganda yali ebangibwa tuliriyoni 7,400,496 nga Uganda ebbanja lyebangibwa likola ebitundu 47/10 ku byobugagga byonna eby'ensi eno. Abatuuze mu disitulikiti y'Ejjinja bakeredde mu kiyongobera abazigwa b'emmundu bakakanye ku mutuuze w'e Buweera mu tawuni kansa y'e Buwenge mu disitulikiti y'Ejjinja Shabani Malole bamulumbye makaage ne bamukuba amasasi agamutiddewo ne beeyongerayo. New York mu America gikyali miranga myereere biwoobe na kwaziirana. Omusajja abadde mu byambalo by'amagye yesudde mu julume akubye abantu amasasi 10 ku bano bakkiririddewo ezira kumwa. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.